أما بعد فإني أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل والطاعة. atenderezebwa Allahu jalla jalaaluhu awatali bukendeevu. Tumwebaza Allah olw'ebyengere entakera byatugabirira. Tumusaba Allah ku byengera byatuwadde atuwe okubitegeera nti yabituwadde. Bangi Allah bawadde ebirungi, mwana atunga obwongo bwabwe bwo tebubalowoozesa nti Allah yabibawadde. Abalala balowooza magezi gaabwe, maanyi gaabwe, kubanga bazaalibwa mu famire za bbeeyi, kubanga be balina kino, kubanga be balina kiri. Naye bangi munnange ku Allah be yawa ebyo byonna byolowooza byolina, naye nga tebali mu mbeera gy'olimu. Kale Allah bw'abeera ng'akulonzeeyo n'abeerako ekyengera kyakuwadde, bw'abeera ng'akummye okutegeera ekyengera ekyo aba akummye kinene. Allah tumusaba atugabirire okubitegeera nti yabituwadde, ate era atuwe n'okumwebaza. Ye kennyini Allah atugamba nti la in shakartum, suratu Ibrahim, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Nti bwe muneebaza Allah tabaraka wa ta'ala, la azidannakum, Allah ajja kubongera. Nga n'ekyengera ekinene Allah kye yatuwa kye tutagwana kubuusanga amaaso, Allah akyogerako mu suratu Ad-Dahr, agamba nti inna hadainahu sabila. Allah ye yatuteebesa ekkubo ly'obusiraamu, ye yatulaga awali amazima. Bw'olaba ng'omuntu ng'akyali ku bubuuze munnange, gwe sooka kwebaza Allah, kubanga Allah ye yakulaga ekituufu. Allah agamba nti inna hadainahu sabila, Allah ye yatulaga ekkubo lino kwe tuli. Naye bw'amala okulitulaga ate n'atulekerawo ebintu bibiri: imma shakiran, omuntu ayinza okubeera mubeebaza, au kafuura. Eriyo abali awo abalowooza nze era nali nteekeddwa kubeera musiraamu, nze jjajjange mujungute, kitange bye basooka okukola hijja, kitegedde, kitange omulala ye yawaayo ettaka okwazimbibwa omuzikiti gw'Egindi okutudde ekitebe ky'obusiraamu. Wallahi ebyo byonna tebikuwa garanti nti ogenda kubeera muki, nti ogenda kubeera musiraamu. Waliwo omu ku bawalimu, Allah atusaasire, Allah yamutwala, naye omuwalimu oyo yaleka abaana. Muwalimu yali muwalimu w'amaanyi, naye mu baana be yaleka, wenjogerera kati waliwo omu Bbi Wandongo. Bbi waki? Wandongo y'omu ku bayimbi abayita abantu bannange mujje mu kivvulu gundi ategese, naye nga kitaawe yali muwalimu. Si shuwaddiru nti olw'okuba muzaddewo muwalimu oba muzaddewo Allah asaasidde ali ku bulongoofu nti olwo naawe omwana ojja kukola ki? Nga bwetali shuwaddiru nti olw'okuba muzaddewo mwonoonefu naawe omwana olina kukola ki? Kwonooneka. Qad yuhsinu alwalid wa yusii'u alwalad, wa aidan qad yusii'u alwalid wa yuhsinu alwalad. Omuzadde ayinza okulongoosa, omwana ye n'akola ki? N'ayonoona, n'aba mwononefu. Wakadhalika omuzadde ayinza okuba nga yayonoona ate omwana ye n'abeera nga mulongoofu. So eddiini yo Allah gy'akwagaza teyina taaliiqu yonna ku muzaddewo. Era kyomulaba ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam hadithi ya Abu Huraira yatugamba nti ma min mawludin, teri mwana azaalibwa yenna, teri kizaalibwa kyonna,
illa yuladu ala alfitra, okujjako nga kizaalibwa nga kiri ku buki, ku bubumbwa. Obubumbwa bwe buliwa? Bwe Allah bwe yagamba fitrata llahi allati fatara nnasa alaiha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinu al-qayyim. Agamba nti nno fitrata Allah bwe bubumbwa bwa Allah allati fatara nnasa alaiha, Allah bwe yabumbirako nze naawe n'abasigadde. La tabdila li khalqi llah, tokyusanga obutonde bwa Allah. Obutonde Allah bwe yaleka bwakubeera nti nahnu muslimun, ndi tuli baki? Tuli basiraamu. Fala tabdila li khalqi llah, toteekeddwa kukyusa butonde bwa Allah. Yensonga lwaki omwana yenna agenda okufa nga tafiiridde ku busiraamu, bazadde be balivunaanyizibwa ewa Allah bwe balibeera nga bakirinamu omukono. Lwaki? ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Abantu aslan babeera ku busiraamu, babeera ku ddiini, addiinu alqayyim, eddiini eyimiriddewo obusimbalaala. Kati abazadde be bakibateekamu, mwana nge ffe wano tuliba, ffe wano enkola yaffe enkola ya, n'ateekawo byonna byonna byabakoze ki? Byabataddewo. Kale nno Allah bw'abeera nga yakituwa, tusaba Allah atuteeke minashakirin, abo abamwebaza ku ebyo byaba abagabiridde. Naam, abooluganda, omwaka 1445 tuli mu kugumalako. Omwaka 1445 tuli mu kugumalako. Ekiro tuyingidde mu kyabiri mu bitaano, ekyabiri mu ttaano omwezi ogwa Dhulhajji, kitegeeza tusigazze ennaku luno lwe tulimu oba lwe tuyingidde lwe lwabiri mu ttaano, yaumul ithnain, mande, gye tusaba Allah atuwe obusobozi tubeere mu banaasiiba. Allahumma amin. Wajjewo ennaku endala nnya omwaka okole ki? Naye gwe weekuba mu ttooki omwaka guno oguwunzika ogulinamu ki? Mu bintu ebyenjawulo ogasse eki ku ddiini yo? Ogasse eki ku ebyo ebigenda okugasa ng'osisinkanya Allah tabaraka wa ta'ala? Allah ne bw'aba akusaasidde n'ofumiitiriza bufumiitiriza ku kigambo kino kyokka, kiyinza okuyambako omwaka ogujja okubeera obuvunaanyizibwa. Abooluganda, abantu bangi batuula mu mihadara, mu nkuŋŋaana ezifaanaganako bwe ziti, wallahi n'avaawo nga talina kyakyuseeko yadde, ng'atuddewo ekinene nnyo kubeera nti edduuka wabadde atudde alese baggaddewo, n'asala kanjira nti olwano sina kyakukola kanninde Aisha ngisaale lumu ŋŋende. Haqiqatan nga tatuddewo okusoma ddiini. Bwe kisanga emizikiti nga girina akakwate n'amasomero, abayizi batuula mu duruusu ezifaanaganako bwe ziti kuba y'enkola y'essomero, naye nga tatuddewo nti alina kyayagala okuyiga ku ddiini. Era n'avaawo ng'ekyamaanyi kyayogerako, sajja ayogedde ebigambo naye nga talina kikyuseeko mu bulamu bwe. Tusaba Allah atuteeke mu abo alladhina yastami'una ila alqawli, abawuliriza ebigambo fayattabi'una ahsana, ne balondamu bye bajjeemu ne basobola okubigoberera. Kiba kya bulyazaamaanya n'owangaala ne Qur'an naye nga tosobola kugisoma. Kiba kya bulyazaamaanya n'owangaala n'omuntu ng'alina kyamanyi mu ddiini n'otasobola kuyonka ku ddiini eyo. N'owangaala ne bannaddiini, wali kati mbadde ndi kubalina kye bamanyi ku ddiini, n'owangaala ne bannaddiini naye n'otafuna ddiini. Yagamba omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mathalul jalisi ssuu'i wal jalisi ssalih kahamilil miski wa nafikhil kiri. Ekifaananyi ky'omuntu, mathalul jalisi ssuu'i wal jalisi ssalih, ekifaananyi ky'omuntu eyeekuumira n'abantu abalungi wamu n'oyo eyeekuumira n'abantu ababi,
kahamilil miski kifaanagana nga bw'olaba omuntu nga yeekubye akawoowo wanafikhil kiiri oba omuntu awangalira mu bintu ebicaafucaafu gamba nga bw'amu akafaananyi makanika nga buli kaseera abeera wansi w'emmotoka ne bw'aveeka nga yanaabye nkukakasa kabanga kagenda kuyita katono ng'afaanana bubi. Yagamba nti amma hamilul miski omuntu alina akawoowo wangaala naye imma an tabtaa minhu oyinza okukamugulako imma an tabtaa minhu oyinza okukamugulako au an yuhdhiyaka oba ayinza okukutonera ng'ekirabo wa imma an tajida minhu rihan tayyiba oba si kyo omuntu alina eyeekubye akawoowo otuulako naye ogenda okuvaawo nga naawe oliko akawoowo akalungi akakola ki kofunye. bw'owangala ne qari'ul Qur'an omuntu nga musomi wa Qur'an bw'owangala n'omuntu nga muhibbu li sunani rasuli sallallahu alaihi wasallam ayagala nnyo sunna z'omubaka mutamassika alaiha ng'azeekwatako wakadhalika nawe ebbanga ligenda kuyita ttono obeere ng'okola ki ng'ofaanagana bw'otyo. Amma nafikhul kiir naye bw'owangala n'omuntu ng'alina ekivundu bw'owangala n'omuntu nga wampisa mbi imma an yuhriqa thiyabaka bw'anaabeera wa byuma agenda kwokya ebyuma omuliro gukwatiremu engoye zo amakulu n'empisa ennungi z'obadde nazo ez'okwettanira omuzikiti bw'onaawangaala n'abatayagala muzikiti naye kaakati naawe buli kaseera muzikiti naye Katonda mulowooza tabakoowa kati naawe bw'onaabeerawo obadde nga naye nno munnaye Katonda kiyinza okuba tumukuuya okitegeera. Imma an yuhriqa thiyabaka bw'onaawangaala awali ebyuma olunaayita bakati ng'akuuma kaloba mu kanzu yo ng'ekanzu eyulika. Wa imma an tajida minhu rihan khabitha oba si kyo ky'ogenda okufunamu ogenda kufunamu kivundu. Olaba omusajja abeera ava buvi mu nnimiro yenna atuuyanye oba ava mu bbuca yenna ajjudde n'ebisaayi wallahi ne bw'obeera oli mukyala we tasobola kujja n'akugamba omukwano n'akuwa akafumito n'okamuwa. Lwaki? Kubanga okimanyi nti onaagenda okukavaamu bw'oti nga naawe ojjudde ebiwoyiro ojjudde ebisaayisaayi ojjudde akawoowo kaafudde nako muki mu bbuca ye oba mu galagi ye. So n'olw'ensonga eyo tugezeeko okulaba nti tunoonya ebifo ebirimu eddiini tusobole okunafu okufuka bannaddiini. Otherwise bwe tunaabeera nga tetunoonyezza bifo birimu ddiini tugenda kufa nga tetuli bannaddiini ne bwe tunaabeera nga eddiini twagisoma. Waliwo enjawulo wakati w'okusoma eddiini n'okubeera munnaddiini. Omuntu asobola okuba nga eddiini agimanyi naye nga takola ddiini byemulagira kiba kitegeeza nti si munnaddiini. Naye ate omuntu okufuka munnaddiini oteekeddwa kusooka kutuula wansi y'eddiini n'ogisoma n'ogitegeera n'olyoka ogikola. Naam, tuli ku mulamwa ogwogera ebituvunaanyizibwako eri abaana nga tubazadde naddala ng'abaana bawezezza ennaku 7. Twasooka ne tulaba biki ebituvunaanyizibwako ng'omwana wa lunaku lumu, ne tumala ne tulaba biki ebituvunaanyizibwako ng'omwana wa nnaku 7. Ekyasooka twagamba at-tasmiya, omwana tumuwa erinnya. Limaadha khassat at-tasmiya biyawmi 7? Lwaki omwana erinnya tulimutuwa ng'awezezza ennaku 7? Liannahu laysa muhtaj, talina bwetaavu kubeera ng'alina erinnya mu nnaku ezikola ki ezikulembera. Omwana ow'olunaku olumu talina nsonga lwaki omuyita erinnya, talirinamu bwetaavu. Ne maama we nannyini kumuzaala
era abatalina nnyo nsonga nakawere kya nakawere kiba kikyaliwo naye omwana bw'aweza ennaku 7 olwo maama erinnya ly'obwannakawere tulimujjululako nitandika omuyita erinnya ly'omwana gw'aba akoze ki gw'aba azadde era twagamba nti omuzadde yenna sawaun kana al ab oba taata awil oba maama yukna aweebwa nickname min akbari waladiha nga lijjibwa mu mwana asinga obukulu mu baana beyakola ki beyazaala nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam omwana w'omukulu yali Qasim era n'abeera nga yayitibwa erinnya Abul Qasim taata wa Kasimu naawe omwana w'omukulu gwe bateekeddwa okubeera nga bakola ki bakuyita naam ensonga ey'okubiri tugamba halqu sha'ri omwana ono tumumwa ne tumuggyako enviiri ezo zaazaaliddwa nazo ku lunaku olw'omusanvu ensonga ey'okusatu nga gye twawunzika naye twagyogerako bitonotono al aqiqa atugamba muallif yaleeta ebigambo bya sheikhu al-Khalil ibn Ahmad al-Farahidi bwe yayogera ku kye bayita al-aqiqa yagamba nti al-arabu taqul mu lulimi oluwarabu boogera ekigambo omuwarabu agamba nti aqa rajulu an ibnihi omusajja yasalidde omwana we idha halaka aqiqatahu bw'amusalira ensolo bimaana al-aqiqa kye bayita aqiqa kitegeeza aslan ash-sha'r enviiri zino omwana zaazaalwa nazo ze bayita al-aqiqa era bwe tuzikutulako lianna al-aq kye bayita aq kitegeeza kukutula kati agamba nti al-aqiqa abawarabu we bakyogera baba bategeeza bwe bagamba nti aqa rajulu an ibnihi idha halaka aqiqatahu bw'amusalako ki enviiri wadhabaha anhu shatan n'abeera nti amusalidde n'eki n'akabuzi watusamma shatu allati tudhbahu lidhalik aqiqa ensolo esaliddwa ku lw'omwana ono tebagisalira mwana naye bagisala ku lw'omwana hiya allati tusamma al-aqiqa yeyitibwa ki al-aqiqa nagamba nti wal aqiqa kye bayita aqiqa ash-sha'ru alladhi yuladu al-walad bih zenviiri omwana zaazaalwa nazo watusamma ash-shatu allati tudhbahu lidhalika aqiqa olw'enviiri zino olunaku lwe tuzisalako ensolo esalibwa ku lwekyo nayo neetuumibwani al aqiqa ekyo bayita ki al aqiqa asheikh ayitibwa Abubakar al-Jazairi yagamba mu kitabo kye Minhajul Muslim bwe yayogera ku aqiqa ta'rifan yagamba nti al aqiqa hiya ash-shatu tudhbahu lilmawlud yawma sabi'i wiladatihi yensolo yembuzi yendiga esalibwa yente yengamiya esalibwa lilmawludi ng'esalibwa ku lw'ensonga y'okuzaalibwa kw'omwana yawma sabi'i wiladatihi ku lunaku olw'omusanvu oluvannyuma olw'okuzaalibwa okw'omwana oyo rawa al-imamu Ahmad wa Tirmidhi wa Abu Dawuda wa Nasa'i wal Hakim wa Ibn Hibban imamu Ahmad n'abawalimu abwe tukulembeza okwogera bawandiika an Ummi Karz al-Ka'biyya annaha sa'alat Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam omukyalo oyo ayitibwa Ummu Karzi yabuuza maama wa Karzi yabuuza omubaka sallallahu alayhi wa sallam anil aqiqa bimaana yamubuuza kiki kye tusala mu aqiqa
ماذا نذهب في العقيقة أنا سال عقيقة أسالتي فقال صلى الله عليه وسلم نبي ما نقلنا مغامبا عن الغلام omwana wabeeranga mulenzi shaataani tumusalire embuzi 2 tumusalire eŋŋamiya 2 tumusalire ente 2 tumusalira endiga 2 shaatu kitegeeza embuzi oba endiga naye lwaki ndeese ente n'eŋŋamiya mu'dhamu nnaasi abantu abasinga obungi majority bwe baalinga basala al aqiqa era ne babeera basala aqiqa ebbanga lino basala mbuzi naki nante basala mbuzi naki nandiga wabula tokemebwa n'olowooza nti olw'okuba ente erimu obubuzi nga buubwo nti kati ente ndaba erimu embuzi zirimu n'embuzi 6 kati kansala ente yange emu mbere nga nsalidde omulenzi ono lwaki n'ente njigasseeko n'eŋŋamiya kukulaga nti ne bw'obeera gwe weewanise ng'obusobozi Allah bwakuwadde butuuka ku kusala ente oba eŋŋamiya era ojja kusala mmeka 2 lilghulaami ku lw'omwana ow'obulenzi wa anil jaariya ate omwana ow'obuwala shaatun ye tumusalira etya emu olw'ensonga nnyingi n'agamba la yadurrukum adhquranan kunna am inatha tewali buzibu wonna embuzi eno gy'osaze endiga eno gy'osaze eŋŋamiya gy'osaze ente gy'osaze dhakaran oba nsajja am untha oba ki oba nkazi zonna zikkirizibwa okubeera nga tuzikola ki nga tuzisala nam ba ashabu sunan bwe twogera ku ba ashabu sunani tuba tutegeeza bw'okwata Bukhari n'omuteeka wali n'okwata Muslim n'omuteeka wali awo balina ze tuyita sahihaini sahihu 2 naye tuyinayo Abu Dawuda ne tubeera ne Nasai ne tubeera ne Ibn Majah ne tubeera ne Tirmidhi abo abaana be bayita ba ashabu sunani bayita hadithi ng'ejjibwa ku Samra ng'atugamba sallallahu alayhi wa sallama kullu ghulamin buli mwana yenna azaalibwa rahinatun ay murtahinun aweebwayo omusingo ashay'ul marhun omusingo gwonna la yatimmu lintifaa'u walistimtaa'u bihi duna fakkihi nti omuntu tasobola kuganyulwa tagenda kukikukolera amakulu kye bayita omusingo kitegeeza ekintu nga bwe kiba tekibaddeewo kyoyagala tosobola kukiganyulwamu eyo gye tulabibwa ku lw'ensonga y'okuzaalibwa kw'omwana yawma sabiihi huwa al afdal okugisala ku lunaku olw'omusanvu kyekisinga wayujzi'u min ghairi al aqiqa yawma sabiihi ku lunaku olw'omusanvu wayusamma fiihi n'aweebwa n'erinnya nga bwe twalaba emabega wayuhlaqu ra'sahu n'abeera nga asalibwako n'enviiri zino ze yazze nazo wa fi riwaaya wayukhtanu bw'abeera mwana mulenzi ne okumutayirira ne bamutayirira kino tujja kitunulira in details gye bujja mu maaso awo biidhnillahi tabaraka wa taala tulabye nti olunaku olw'omusanvu tukakatibwako Allah gw'aba aluweereddeko obusobozi okubeera nga tusalira omwana waffe al aqiqa ne tumuwa n'erinnya ne tusalako n'enviiri ezo z'abazze nazo naam atugamba nti
روى الطبراني إمام الطبراني والضياء عن بريدة مرفوعا بوي أنغا وقامت مرفوعا تتجز بريدة يبيجك النبي صلى الله عليه وسلم قامت العقيقة تذبح لسبع عقيقة سلبوا كنكو أروم سانفو أو ل14 oba ku lunaku olw'14 bw'obeera ng'obusobozi tewabufuna okubeera nti osala ku lunaku olw'omusanvu obusobozi bugazi ffe tutera nnyo okumufundiza mu ssente naye obusobozi kigazi okusukka ku kya ssente kati agambye nti al aqiqa tudbahu li 7 aw li 14 aw li 21 aqiqa tusobola gisala ku lunaku olw'omusanvu ku lunaku olw'14 ku lunaku olw'21 naye ekyo bw'oba tokisobodde fakullu ma wujida saa kati wonna Allah wakuweredde obusobozi woba okola ki woba osalira naye mu bintu byetagwana kulagajjaliramu kwe kusala aqiqa nga tuzisalira abaana baffe nga bwe tugenda okulaba egimu ku migaso egya al aqiqa atugamba muallifu wa kana anasun radiyallahu anhu ya'iqu an banihi lijazura ye Anas bin Malik radiyallahu anhu bwe yalinga asalira abaana be yabasaliranga aljazur ng'abasalira ngamiya Allah baba kuwadde obusobozi lianna algharab alasasi muzimu ku nsonga enkulu eziyimiriddeko al aqiqa shukrullah kwebaza Allahu tabaraka wa ta'ala wa min shiddati ihtimami salafi salih bi amri al aqiqa abatukulembera mu balongofu bateeka essira ddene mu kubeera nti abaana baffe tubasalira al aqiqa anna alladhi la yajidu maalan oyo atasobodde kufuna busobozi nga talina bugagga busobola kumusobozesa kusala aqiqa talina busobozi bufuna mbuzi talina busobozi bufuna olw'amakulu agakirimu atugambye nti anna alladhi la yajidu maalan likay ya'iqa an waladihi omuntu atalina busobozi bwa nsimbi kusalira mwana we aqa bi usfurin ne bwe kiba kitegeezezza kusala njiibwa gisale njagala munfune bulungi sigambye nti kikkirizibwa okusala aqiqa ng'osala njiibwa oba nkoko oba mbaata kategerekese bwetu bwe tuwandaaba walimu ebigambo mu kamwa Imaamu Abu Hanifa Nu'man bin Thabit rahmatullahi alayhi bw'atyo bwe yagamba nti nno yujzi'u kikkirizibwa an yadfa'a okubeera nti omuntu awa zakata alfitri ng'awa zakatu alfitri naqdan ng'agiwa muki mu ssente feno bwe twakibaka twagamba nti gamba ne tuleka ekyetteeka ne tukwata kye baatugamba nti kikola ki kikkirizibwa bukkirizibwa ye alina ensonga ze kwe yasinziira abalala banne mu bawalimu ate bo bakikuba bagambira ddala la yajuzu ne baleeta obujulizi bwabwe nawano tugambye olw'obukulu bwa al aqiqa n'atalina busobozi busala ngamiya busala nte busala mbuzi busala ndiga bw'oba olinayo ekikoko awaka kisale abantu bakiryeko Allah bw'alikuwa obusobozi leitaron ate tosala nkoko n'ogamba nze aqiqa yawedde seeka yagambye oyo seeka ekirungi nze siri seeka nze ndi muwalimu kategerekese ne bw'onaagamba muwalimu yagambye ekyo si kiŋŋambye tugambye olw'obukulu bwa aqiqa ne bwe kiba kitegeeza kusala nkoko kusala njiibwa kusala mbaata
kusala sekoko gikole ki amakulu kikulaga obukulu bwaki obukulu bwa aqiqa era nti tetuteekeddwa kulagajjalira ki kulagajjalira al aqiqa. Naam, faqad rawwa Malikun fi al-Muwatta. Imamu Malik yaleeta mu kitabo kye ekiyitibwa al-Muwatta n'agamba nti bisanadihi an Muhammad bin Ibrahim bin al-Harith at-Taymi, yaleeta ebigambo nga sanadi yabyo erimu Muhammad bin Ibrahim qala yagamba sami'tu abi, nawulira kitange yustahabbu al-aqiqa, nga alaga nti aqiqa nkulu nnyo walau bi usfurin, ne bwe kiba kikwetaagisa kusala kaki kanyonyi kakofu. Kategerekese kyakugambye nti genda osale enkofu oba genda osale enkoko, kanjogere enkoko kuba ffe byebinyonyi byetulinga bitulina waka, wabula agezaako kulaga nti olw'obukulu bwayo tetugwana kugireka ne bwe kibanga kyetaagisa kukola ki, ne bwe kibanga kyetaagisa kusala nkoko. Kategeeza abooluganda. Naam, qala al-Imam Malik ba'daha, Imam Malik oluvannyuma lw'ebigambo biri mu Muwatta ekitabo kye ekimu ku birimu fiqhi we yagamba al-amru indana fil aqiqa, al-amru indana fil aqiqa, byetwalagirwa mu aqiqa ngaffe anna mazima ddala man aqqa, oyo yenna yeewaayo okusala ku lw'omwana we, fa innama ya'iqqu an waladihi bishatin, omwana we amusalire embuzi oba endiga. Shatun lidhukuri wal inath, oba muwala oba mulenzi kyonna osobola okukola ki. Anagamba nti walaysat al aqiqa biwajibatin, aqiqa si wajibu, si tteeka. Kategerekese wano manyina waliwo agenda alhamdulillah mponye seeko agambye si tteeka. Al aqiqa Imam Malik agamba laysat biwajibatin, si yaki si yatteeka, walakinaha, wabula aqiqa eyo yustahabbu al-amalu biha, kyabuvunaanyizibwa okubeera nga tugiwangaalirako. Wahiya min al-amri, zimu ku nsonga alladhi lam yazal alayhi an-nasu indana, abantu ze batagwana kulekayo ku mulembe guno. Faman aqqa an waladihi, omuntu yenna yenna asalira omwana we, fa innama hiya bimanzilati nusuki, ofaanaganako omuntu asaze mu hijja. Omuntu asalira nga bwolaba nti mu hijja ku lunaku ffe twali eno nga tukuza Idul al-Adha, abaali mu hijja egimu ku mirimu emikulu gye baakola kwaliko al-halqu. Kalegerekese al-halqu, okusalako ki enviiri. Kiri gye tutunuulidde nti ku lunaku olw'omusanvu omwana tumusalako ki, tumusalako enviiri. Oluvannyuma ne bakusala kye bayita hadiyu, feno kyetwayita al-udhiya. Kategerekese kati agambye nti man aqqa an waladihi, omuntu asala ku lw'ezzadde ye, fa innama ya'iqqu bimanzilati nusuki, okusala kwasaze kumuteeka mu ddaala erifaanagana ery'omuntu asalidde ensolo mu hijja. Wadhahaya, oba abasaze udhiya, la yajuzu fiha, tekikkirizibwa kusala nsolo mu aqiqa, buli kitakkirizibwa kusalibwa mu hadiyu oba mu udhiya, aidan la yajuzu fil aqiqa, tekikkirizibwa ne mu aqiqa. Agambye nti la yajuzu fiha awraan, tokkirizibwa kusala nsolo nga nema, tokkirizibwa kusala nsolo ya ttulu,
ettulu yetya nga yaliiso litya musoga alieta lirala nga yaliiso limu. Kategerekese tokkirizibwa kusala nsolo nga ndwadde obulwadde. Embuzi ogiraba ekoola yonna yonna gwe gyoleeta gyoyagala okusala muki mu aqiqa oba mu udhiya, hadha la yajuz. Wakadhalika wala ajfaan n'akabuzi oba akate oba eŋŋamiya oba endiga nga kakovu nako tekasalibwa muki nga konna konna kakovu n'eŋŋumbagumba zirabika, tekikkirizibwa kubeera nga kakola ki kasalibwa. Kyokka ate alkhisiyu endaawo ate yo ekkirizibwa singa kibeera nti eyagiraawa ekigendererwa kyayo kyali kyakubeera nti esaka ki esaka ennyama. Ndowooza wano ewaffe abalaawo abasinga obungi ekigendererwa kitegeeza endaawo z'ewaffe wano yajuuzu fil aqiqa. Wala maksuura tokkirizibwa kusala nsolo nga yamenyeka. Wala marida endwadde naye tekola ki tesalibwa. Wala yubaau min lahmiha shay'un ennyama yaayo tetundwa. La yubaau min lahmi al-aqiqa wala al-adahi wala al-hadiyu shay'un. Tokkirizibwa kutunda ennyama ya udhiya tugabangabe, wakadhalika ya aqiqa tugabangabe ne bweyitirira obungi. Olowooza nga nnyama yokka, wala jildiha n'eddiba lyayo neki n'eddiba lyayo nakano kakulu. Wala yu'ta al-jazzaara minhu shay'an omukinjaji agisaze bino bimuli tuleeta abakinjaji oba siggo gyesalidde talinaamu mugabo. Tulina sunna zaffe eno buli nyama gyensala ngirinako yasasulwa busasulwa. Naye amateeka gano genjogedde mbagambe gakola ku aqiqa ne gakola ku udhiya ne gakola ne ku hadiyu mubali muki mubali muhijja. Naam, tugambye nti wala yuksaru idhamaha ekyandisinze obulungi ku aqiqa. Naam, kwandibadde magumba gano butagatematema. Kyekyandisinze obuki sajja nakwata ekiyungula bwe kiti ekyennyama n'agirya n'agiwuliramu. Agamba nti wayakulu ahluha min lahmiha, bannannyini mwana bannannyini kusala aqiqa balyako. Naam, wayatasaddaquna minha ne mubeeramu omugabo ogw'oku saddaaka. Kategerekese emigabo gibeera esatu nga bwolaba emigabo gyaki egya udhiya. Agamba nti wala yumassu sabiya bishaiin min damiha, abamu bakwata omusaayi gw'ensolo ne bagusiiga ku mwana. Ekyo kikolwa min fi'ili aljahiliya, kyali kikolwa mu bikolwa byabaki byabajuhala. Awo ng'obusiraamu tebunabakola ki. Abalala abatakoze ekyo wojja nno kubalimu abamunyunguseemukko, kye bakola bakwata ekibumba mbu tebateekamu munnyo ne bakikwata ne banuunisaako kuki ku mwana. Biyinza okuba gyebiri, tuyinza obutabiwakanya nnyo, naye obujulizi bwabyo tubadde tetunababukola ki. Naye mutuyambeko naffe tukyayiga, naffe tulabe ku bujulizi obwo nga nabbi sallallahu alaihi wasallama bo bwe tukyalabyeko nti Aqqa yasalira abazzukulu be Hasan ne Husaini, naye tetwalabawo obujulizi nti yabakombya kuki ku kibumba. Kategerekese. Naam, atugamba Sheikh Ahmad Waliyullah ibn Abdurrahim ad-Dahlawi
agamba nti yustahabu liman wajada shataini, kyekyandisinza obulungi eyo yalina embuzi ebbiri oba endiga ebbiri, an yunsaka bihima anil ghulami, okubeera nga azisala olw'omwana omulenzi, wadhalika lima indahum anna dhukurana anfa'u lahum min al-inath, kubanga ghaliban ebiseera ebisinga obungi omwana omulenzi emigaso egimulimu. Eno y'ensonga lwaki omwana omulenzi tumusalira aqiqa ensolo bbiri ate omuwala ntusala etya? Lianna, kubanga adhakar omusajja oba omwana omulenzi emigaso egimusuubirwamu mingi okusinga egy'omukazi. Munfune bulungi, sigambye nti abasajja ba mugaso okusinga baki. Tujja kuddayo tutandike okwepima, omukazi agenda okulaba nga yaleka neza kameeza. Kati abasajja abamu tutuuse ku ssa kati nga kakati mami anti munnange era abaana balina okufuna ebyokutwala ku ssomero. Saba Allah atutaase embeera eyo ya Rabbi. Bannaye abakyala nammwe okweyagalira mu maka, musabe Allah asaasire abaami bammwe babeere nga bebafuga amaki. Omulembe guno gwe buli lwowulira ekigambo omanyi ndi single mother n'afuuka single mother, lwafuuka nga luyimba lwa ggwanga buli mukolo olubaako. Kategerekese, buli lwowulira ekigambo single mother, amaka tegakyali mu mikono gy'abasajja. Abasajja tebakyafuga maka gaabwe, naye ensi eno Allah yagikolanga okutambula eteekeddwa okuba nga abasajja be bagiri mu ttaano. Tukwataganye, Nabbi yagamba sallallahu alayhi wa sallam, lan yufliha qawmun saadahu almar'a, lan yufliha qawmun, teri kibinja kigenda kubeera successful ng'omukulembeze waakyo si musajja. Hata abakyala ne bamukolayo ekibiina ky'abakyala alina obbakulira talina kuba musajja. Ogwo omulamwa guliwa gwa lunaku lulala. Sheikh Abdulaziz, omulamwa gw'ekyo guliwa gwa lunaku ki? Abakyala ne bakolayo ekibiina ky'abakyala, bakyala twezimbe. Tukwataganye, Kalajiba Namwandu Development Association era alina obbakulira alina kubeera muki? Musajja. Hadithi bwatyo mbaka bwe yatugamba sallallahu alaihi wasallam. Naam, atugamba nti omulenzi asalibwa ensolo bbiri, lima indahum anna dhukurana anfa'u lahum min al-inath, kubanga tulabye ng'omugaso abasajja gwe balina. Allah bwe yali azimba ensi, omugaso gwe yateeka mu basajja munene okusinga gwe yateeka mu baki. Era abaatukulembera Hanna mukyala wa Imran agamba, Allah atunyumiza nti falamma wada'atha, bwe yamala okuzaala omwana, qala, yagamba Allah, inni wada'tuha untha, Allah omwana nzadde muwala, walaysa dhakaru kal untha, Allah omwana omulenzi talinga mwana muwala. Omwana omulenzi talinga mwana ki? Muwala. Omulenzi tumusuubiramu bingi. Bwe tusanga akamotoka kasipasiyo nga kalina we kayita, oli bw'asangamu omukazi nga yakavuga, era bannanga abakazi olaba ne bwe tubeera nga tuli mu jjaamu ne wabeerawo akola ensobi, kye basooka okulowooza muti agivuga muki? Mukazi. Si bwe guli mubeera mu mamotoka n'abakazi bennyini n'owulira nga gaba naye abakazi baabaki, n'ogamba Hajji ono yayambadde jiribaabu ng'atabuse, nga naye anenya mukyala munne. Kategerekese, naye n'osanga omukazi nga yeebagaze bino ebimotoka ebinene ebivuga amafuta. Wallahi ekyo sikisobola. Okimanyi nti omukazi ekyo kitulera mukazi yakireese, nga balabanga ekitali kyaki kya bulijjo. N'atugamba nti nno fatanasaba ziyadatu shukuri, kino olw'okuba omusajja emigaso egimusuubirwamu mingi,
okusinga egiva mu mukyala. Wakadhalika n'okwebaza Allah ku lw'omusajja kulina okubeera nga nakwo kuneneko okusinga okwaki, okusinga okw'omukyala. Agantu wa amma sababu al-amri bil aqiqa, lwaki lwaki tulagirwa okubeera nga tusala aqiqa? Fahuwa anna al-araba, mazima ddala abawarabu, kanu ya'iquna an awladihim, balinga basala ku lw'abaana baabwe. Wa kanat al-aqiqa amran laziman indahum, era okusalira abaana baabwe naam eno mmwe kye mwayitanga okwalula ekyennaku, eno mmwe mwalulako balongo bokka, abatali balongo temubakola ki? Temubaalula. Naye abawarabu bo baasaliranga abaana baabwe. Ekyo ne kifuuka sunnatan muakkadatan, neefuuka enkola ennywevu ey'okuwangaalirawo. Wa kaana fiiha masalihun kathiira, era kyalimu emigaso ntokolo. Raji'atun ilayhi almaslahata almaliya walmadaniya wannafsiya, emigaso egimu gidda mu bugagga bwaffe, emirala ne gidda eri ebitundu mwe tuwangaalira, emirala ne gidda eri ffe bannannyini kusala. Fa abqaaha rasulu sallallahu alayhi wasallama, nabbi sallallahu alayhi wasallama bwe yamala okujja aqiika eyo yagirekawo. Wa amila biha, era naye n'agikola. Wa raghaba nnaasa fiiha, era n'akubiriza abantu okubeera nga bakola ki? Nga basala al aqiqa. Illa okujjako anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, omubaka sallallahu alayhi wasallam, ghayyara fi taqalidiha, yakyusa mu nkola gye baali bagikola ki? Gye baali bagikolamu. Fa an Burayda radiyallahu anhu qala, atugamba kunna fil jahiliya, kitegeeza no sahaba, kunna fil jahiliya, betwalinga mu kiseera ng'obusiraamu tebunnaba, oba nabbi sallallahu alayhi wasallam nga tebunnaba kujja, nga tukyali mu kiseera ekyekizikiza. Idha wulida lana ghulam, omu mufe we yazaalibwanga omwana ne bamuzaalira omwana, dhabahna anhu shatan, omwana oyo twamusaliranga ki? Ensolo. Walatakhna ra'sahu bidamiha, ne bakwata omwana ono ne bakwata mu musaayi gw'ensolo esaliddwa ne bagumusiiga mu ki? Mu mutwe. Falamma kana al-islam, obusiraamu bwe Allah bwe yamala okubusa ku nabbi we sallallahu alayhi wasallam, kunna idha wulida lana ghulam, omu mufe bwe yazaalibwanga omwana, dhabahna anhu shatan, era bamusaliranga ki? Ensolo. Mu nsolo ziri ze mbagambye, yadde shaatu twagambye kitegeeza mbuzi naki? Na ndiga. Ategerekese. Wa halaqna ra'sahu, bali bo bakwatanga omusaayi ne baguyisa mu mutwe gwaki? Gw'omwana. Kati obusiraamu bwe bajja, ensolo zo baasigala bazisala, naye mu kifo ky'okusiiga omwana omusaayi bamusalanga ku busaza ate ki? Nviiri. Walatakhna ra'sahu biza'farani, omwana mu kifo ky'okumusiigamu omusaayi bamuyisangamu akawoowo ke bayitaani za'farani. Kategerekesa abooluganda. Waqala ash-Sharbini rahmatullahi alayhi, yukrihu, kitamwa lathu ra'sa al-mawludi bidamiha, kiri makruhu okukwata omusaayi ne mugusiiga mu mutwe gwaki? Gw'omwana. Nsonga ki lwaki muguyisaamu? Hadha fi'lun jahili, ekyo kikolwa kya bubuyabuya, kikolwa eky'ekiseera ekyalimu ekizikiza, tetugwana kukyesembereza. Naam, agamba atya? Agamba nti li'annahu min fi'li al-jahiliya wa innama lam yuhrim lil khabari sahihi, tewaliiwo obujulizi bwonna bugamba nti kiri haramu, wabula waliwo obujulizi obulaga nti ye nabbi sallallahu alayhi wasallam teyakikola ki? Teyakikola.
olw'obutakikola tugende ne kyeyakola kyataakola tubeere nga tukikola ki tukireka. Naam, agamba atya kama fi lmajmu'i annahu sallallahu alayhi wasallam qaal ma'a alghulami aqiqa, omwana omulenzi tumusalira fa ahriqu alayhi daman, ne tuyiwa omusaayi ku lwaki ku lw'okuzaalibwa kwe, wa amitu anhu al-adha, ne tubeera nga tumusalako naki so fe ekyaffe kyakusalako ki kyakusalako nviiri. Kategerekese agamba nti qala al-Hasan wa Qatada annahu yustahabbu dhalik thumma yaghsilu lihadha al-khabar wa yusallu lathu rakhsahu biza'farani wal khulufi, nti fe kitukakatako omwana kuba tumusalako nviiri mu mutwe gwe tusekamu akawowako za'farani nga tumusalidde aqiqa ne tumunaza aqiqa nebeera ng'ekoze eki nebeera ng'ewedde. Bannange ekyo kye bayita al aqiqa. insha Allah marra ukhra sawfa natahaddath an ba'd al hikam fi al aqiqa, tujja kutunuulira ebimu ku bigendererwa mu kusalira abaana ki al aqiqa. Lwaki twandigwanye okusala al aqiqa? Betujja okutunulako omulundi oguddako tulabe n'ensonga lwaki ekisinga obulungi aqiqa kugisala lunaku lwakumeka lunaku lwa 7 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Nas'alu llaha an yu'allimana wa yanfa'ana bima 'allamtana birahmatihi ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.